ngo bunji batuse yinzo kubere yo ngamunange yakumazeke mirembe auliawo tebakuyise kakati okaya namna ibataise tuli banji nange tebampise nenze neise ku TV yange nembera ko katuna nampe ekisa mukama yebaziwe netwebaza Katonda nabadenda bajjo kumbaga enene yenkanawo nga abantu bete kateka ngera buli omu alaga nti kitundu tundu kinene olaba nawulideyo nokulira abasomesa abasomesa ine bantu nekizjukiza nda abasomesa Katonda bwadde omukisa baamaanyi tomanya muntu gwasomesa kyagenda kola ki kubeera nena badde ninde yakuba ku ine bantu akaggo samuulidde bayete baamukonako nenga wochogerera bayinza okunona kubanga ebyabadde walinga buli omwa buli omu buli omu buli omu buli omu byayogera mukama yebazibwe era nabadde ndaba konze ebintu ebirungi bwe bitwe bibeera kakati obanze awo ine bantu mwegatira kakati nono naye ngoli ali mu kamera kyi va yabantu bayite unenga si unayagala kamera ekoletya mulabe kakati tubeera mu kanisa tugamba abantu zinira ku Yesu ngoli omulaba tiyenyenya nina labi amazina nga kitegeeza abantu bwe babeera mu kintu basobola okukikwatira ddala ne babeererawo ddala mukama yebaziwe twebaza Katonda ebintu ebifaanana ng'ebyo biba n'ekyokuyiga omusika omulonde ku mbaga eyo nawuliddeko be baagaanye okuyingira awantu okulaba embaga egenda maaso mbu nga bambadde bubi alo kumbaga bakyagobayo abambadde bubi ku bituuti tulinayo abakunama kyanaku